abantu mu mbeera zonna zonna fuba okulaba nti nno wettanira okumanya n'okutegeera. Kwettanire kufuule mukwano gwo. Okwagala okumanya ky'otamanyi, okwagala okutegeera ky'otategeera bulungi, kifuule part of you, kitundutundu ku ggwe, kibeere ku ggwe kubanga omuntu akola by'atamanyi era aba akoze by'atamanyi. Anti bw'obeera okola by'otamanyi kitegeeza era by'ogenda okukola tebigenda kuva mu mulaka, tebigenda kuvaamu kyamakulu na kimu, kuba tubimanyi, tubitegeera, tuzimanyi. Zerezo zezigenda okufiira obwereere. So mbasaba nnyo twettanire okumanya n'okutegeera kubanga buli bw'omanyi ekintu kitegeeza nti ky'ogenda okukola ogenda kukola kituufu. Buli bw'otegeera ekintu kitegeeza ogenda kikola nga bw'okyagala era bw'okyetaaga. Kitegeeza nti n'ekigenda okuvaamu kigenda kuvaamu nga bw'owaali egadde kivaamu era nga bw'oyali kyetaaze. Ate era kitegeeza nti n'omuganyulo gw'ogenda ogufunamu ogenda kubeera ng'ogufunamu omuganyulo omutuufu ddala ogwetaagisa. So mbasaba tumanye, twettanire okumanya okutegeera tusobole okubeera nga bye tukola bivaamu nga biviiramu ddala ddala nga bwe tubyetaaga. Ove mu gambolingi omalekwate nonoga bayithawe gambolingi mbi nnyo. Kuba buli bw'ogambolinga, of course waliwo abakwasaganya naye buli bw'ogambolinga kiba kizibu nnyo anti obeera mugundi. Mukama nyamba, Mukama nyamba. Naye kati jukira kangeze nti okola byakulya ogambolinga bugambolinzi. Bona gambolinga n'okwasanze n'enzija enkya sijja kudda kubanga by'obompadde bibeera si bituufu.